Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangala mbasindikira ekitangala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba bisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo bubikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate naakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri taata waffe Mukasa, amanyikiddwa nga Saint Germain mu Lunyanyembe. Nsaba ate abalala mwedda mwalinga bamuyitanga Ka. Nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, oliize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda, ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Ozuula obwa Katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti. Tukulamusizzaako wenna asoma era awuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, yenze Mukasa. Abaagalwa, muli mukadde ak'obyewuunyo nga mugattaganya wamu n'obutonzi bwonna. Eri abo bonna abasoma era abawuliriza obubaka buno, mwebale okubeera ekitangaala ekyajja ku sseŋŋendo Natimba. Abaagalwa, ekitangaala kino nga kiyimusibwa era nga kyeyongera okubeera nga kyayambazibwa mu bwobwannamunigina, kino kye kyeyongedde okubeera nga kizaala n'okuzuukusa amazima ago agazze gakwekebwa okuva eri endaba yammwe. Abaagalwa, okuzuukuka kuno si kwa buntu mu bwannamunigina, naye kwa wamu, okweyongedde okubeera nga kukulaakulana okwetooloola sseŋŋendo yammwe. Abantu bonna mu bulamu bwonna bwe batambuliramu batandise okubeera nga beemulugunya ku biki ebizze bibagambibwa ne biki bye bazze basomesebwa, nga bayaayaana okufuna entegeera ey'obuziba n'obwerufu eri obulamu bwabwe. Byonna kati bitandise okubeera nga birabisibwa ku mutendera ogw'ensi yonna, nga tofudde ku kiki kirobera kubeera nga biziyizibwa okubeera nga bimanyikibwa. Akatambaala ako akazze kalobera okubeera nga amazima galabisibwa katandise okubeera nga kayimusibwa, era kino kitandise okubeera nga kiraga olutuula olw'okuzannyira ku mutwe n'obufuge obwo obuzze bufuga ensi yammwe okumala obwessedde bw'emyaka. Abagalwa, amaanyi ago agazze gafuga ensi yammwe agakyayagala okubeera nga gakyabafuga gazze gayitira mu kulimba, naye kati gatandise okubeera nga gasanga obuzibu okukweka ebyo ebyama bye baakwekanga. Bangi bavuddeyo, era nga n'abantu aba bulijjo batandise okubeera nga beesowolayo okubeera nga balaga ekitangaala eri obukenuzi bweppo n'obutali bwenkanya obwo obuzze bulya sseŋŋendo yammwe n'obulamu bwammwe bwonna. Amazima gatandise okubeera nga gatinta, era kano ke kaddako okusobola okubeera nga mufuna embeera ey'okubeera nga buli muntu yenna awa embalirira ku biki ekigenda mu maaso. Era kano ke kadde mulindwa ak'enkyukakyuka. Eri abo bonna abadde bazannyira ku mutwe gw'abalala, abayaayaana okubeera nga bafuga abalala, bonna kati batandise okubeera nga balabisibwa obulimba bwabwe. Weppo n'ebyo byonna bye bazze bakozesa mu lugendo lwabwe. Bano baazimba ensi eyo etudde ku bulimba, naye kati etandise okubeera nga egwa butaka, era nga byonna ebigenda okubeera nga biva ku bikolwa byabwe byonna kati bitandise okubeera nga birabisibwa. Abaana b'abantu mu bwannamunigina batandise okubeera nga bazuuka eri amazima gaabwe, batandise okubeera nga bategeera obukodyo obuzze bukozesebwa, kitegeera obuzze bukozesebwa okubeera nga babalinnya ku nfeete, era nga kati batandise okubeera nga tebakkiriza ebyo byonna ebizze bibagambibwa. Abaagalwa, kuno kwe kuzuukuka okutali kwa buntu bokka, naye okwowawamu mu kubeera nga mweddiza amaanyi gammwe agawamu. Bino bye biro eby'okubeera nga mutegeera era nga muzuula eddoboozi eryo erizze okusobola okubeera nga libajjamu embeera yonna ey'obusirifu, ey'okubeera nga mutambulira mu butamanya. Ekintu ekikulu mu byonna kwe kubeera mmwe nga mubwannamunigina mutandika okubeera nga muzuka eri amazima gammwe. Kino kye kigenda okubeera nga kiteekawo enkyukakyuka ey'amangu. Amakyusa gasobola okubeera amakyusa agakuyimusa ate oba agakukkiriza. Nga mu bwannamunigina osobola okweggyako ettosi lyonna ery'ebintu ebizze bikwatira mu nsi eya wansi, n'otandika okubeera nga owambaatira obulongo bwo obw'obwakiwanuka. Obulamu bwonna obw'emabega n'endagaano zonna ezizze zikwatira mu makomera kati zitandise okubeera nga zimenyebwa. Kino ne kikkiriza endaba empya n'eddembe eppya okubeera nga lisoboka eri obulamu bwo. Obulongo bwo oba gwe muyita higher self atandise okubeera nga ayakaayakana amazima ge wamu n'amagezi ge, ago ge muzze muteekateeka nago mu bulamu bwammwe obw'emabega, kibasoboseze okusobola okubeera nga mugayambaza bunyama eri obulamu bwammwe kati bwe mulimu. Endagaano zino ebiseera ebisinga zibaleetera emisomo egy'enjawulo mu bulamu bwammwe. Ne mutandika okubeera nga mukyuka n'okubeera nga mweyuula, nga we musalawo okusalawo okulungi okwo okuli bumu wamu n'ebyo bye muyaayaanira n'ebiruubirirwa byammwe bye muyaayaanira eby'omunda. Abaana b'abantu bonna ku Ssengendo Natimba mu kadde kano, endagaano zaabwe zonna ez'omwoyo kati ezibakkiriza okubeera nga bali wano kati za muwendo nnyo mu byafaayo by'etterekero lya Ssengendo eno. Buli ndagaano yonna tefaanagana na ndagaano ndala, era ng'endagaano ebiseera ebimu zisobola okuddizibwa obuggya okusinziira ku ntegeera n'okumanya omwoyo gwe gubeera gufunye. Ekigenda mu maaso kwe kubeera nga muddamu okulaba n'okukkiriza mu bwannamunigina entegeera ey'ekiruubirirwa kyammwe n'emisomo gye mulina okubeera nga muyiga. Endagaano zonna zaali ziri wansi w'okutuulibwako kw'ekizikiza, ekyo ekyeyongedde okubeera nga kinaabuulwa n'okubeera nga kimenyebwa. Kino kitandise okubeera nga kinunula abangi okuva ku njegere ezizze zibakwatira mu bulamu bwammwe okumala ebbanga ddene. Abaagalwa, tewaliiwo muntu yenna, tewaliiwo kitonde kyonna kigenda kubeera nga kibalemesaako endagaano ezo ez'obuddu, nga amayengo ag'entegeera ey'awamu geeyongera okubeera nga gakyuka, okubeera nga gawonyezebwa n'okubeera nga geddiza amaanyi gaayo. Mu ngeri eno omuntu omu asobola okwebuuza, nsobola otya okubeera nga mmanya nti nnyina endagaano, era nti endagaano zino zeetaagisa okubeera nga zinaabulwa, era nkikola ntya? Katukuwa ekyokulabirako. Wandirabanga mu bulamu bwo nga waliwo ebintu ebimu by'obadde tosobola kubeera ng'okola, nga ne w'okola otya tosobola kubeera nga ofuna obulamu obw'omuyiika. Bangi mu bulamu bwammwe obw'emabega mubadde n'endagaano ez'okkuba ebirabiro by'obwavu okumala ebbanga emigigi n'emigigi mu ekereziza zammwe. Kino kireetedde bangi okubeera nga batambulira mu bulamu obw'okusika omuguwa. Tegera, era nekibaleetera embeera ebasoomooza mu bulamu bwabwe obuddako. Okubeera nga wejjako endagaano zonna ezo ez'emabega, oyina kukola kiruubirirwa n'okitegeera mu ntegeerayo. Buli w'ozuukuka ojja kusobola okubeera nga weddiza amaanyi go ag'ensi yo ey'omu maaso. Eno y'entegeera empya egenda okubeera nga ebaddiza amaanyi okusalawo kwe musalawo nga muli bumu wamu n'obulongo bwammwe obusukkulumu. Mubeere bumu wamu n'enkulaakulana yammwe ey'omwoyo. Era osobola okusaba n'okwogera n'omulongo wo akyuse olugendo lwo. Osobola okufuula ebyo byonna eby'endagaano enkadde obikutula n'obisaanyaawo kasita bibeera nga tebikyaweereza kweyubulako okw'omwoyo. Omwagala kkiriza okubeera nga wejjamu enkonge zonna ez'emabega, otandike okubeera nga okyusa olugendo lwo ng'oteekawo endaba empya ey'ekitangaala ekya waggulu. Oteekewo omukululo ogunaatonda ensi yo ey'omu maaso ey'okukkaanya bumu wamu n'obutukuvu bwo obwasooka. Luno olugendo olw'okuzuukuka olukuwa eddembe ggwe ng'omuntu, era olugatta ettaffaali ku kuzuukusibwa okwawamu okweyongera okubeera nga kutambulira mu mazima, mu kwagala n'ekisa. Mukadde kano ngabana wamu nammwe omuliro ogwa kkoba w'amazzi, era mukkirize amaanyi gano gawonye era gabakuume. Mukkirize gayingiwale eri entegeera yammwe ey'obuntu mu ndagaano zammwe ez'obuntu. Mubeere bumu wamu n'obusobozi bwammwe obusukkulumu. Leka omuliro guno gubaluŋŋamye okubeera nga mudda mu mazima gammwe, muyambibwe okusobola okubeera nga mufuna ekitangaala eri ekkubo lyammwe era eddemezi yammwe. Leka eddembe n'okwagala libeere wamu nammwe. Ndi taata wammwe Mukasa, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.